eby'Abaleevi essula ya 26 ne ya 27 temwekoleranga bifaananyi so temwesimbiranga kifaananyi kyole newankubadde empagi so temuteekanga mu nsi yammwe ejjinja lyonna eririko enjola okulivuunamiranga kubanga nze Mukama Katonda wammwe mwekuumanga ssabbiiti zange ne mussangamu ekitiibwa awatukuvu wange nze Mukama bwe munaatambuliranga mu mateeka gange ne mwekuumanga ebiragiro byange ne mubikola kale naawanga enkuba yammwe mu ntuuko zaayo n'ensi eneebalanga ekyengera kyayo n'emiti egy'omu nnimiro ginaabalanga ebibala byagyo n'okuwula kwammwe kunaatuukanga ku kunoga zabbibu n'okunoga kunaatuukanga ku biro eby'okusigiramu era munaalyanga emigaati gyammwe okukkuta ne mutuula mu nsi yammwe mirembe nange naawanga emirembe mu nsi era munaagalamiranga so tewaabenga n'abatiisanga era ndimalawo ensolo embi mu nsi n'ekitala tekiyitenga mu nsi yammwe nammwe munaagobanga abalabe bammwe era banaagwanga mu maaso gammwe n'ekitala era abataano ku mmwe banaagobanga 10 n'ekikumi ku mmwe banaagobanga 10 n'abalabe bammwe banaagwanga mu maaso gammwe n'ekitala era n'abasangako omwoyo ne mbazaalisa ne mbaaza era naanywezanga endagaano yange nammwe era munaalyanga ku byaterekebwa edda ebyaludde era munaafulumyanga eby'edda olw'ebijja era naateekanga ennyumba yange mu mmwe n'obulamu bwange tebubakyawenga era naatambuliranga mu mmwe ne mbeera Katonda wammwe nammwe munaabanga abantu bange nze Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi y'e Misiri muleme okuba abaddu baabwe era mmenye ebisiba eby'ekikoligo kyammwe ne mbatambuza nga mwesimbye naye bwe mutampulirenga ne mutakola biragiro bino byonna era bwe munaagananga amateeka gange n'obulamu bwammwe bwe bunaakyawanga emisango gyange mutakolanga biragiro byange byonna naye ne muleka endagaano yange nange naabakolanga bwe nti naalagiranga entiisa okubeera ku mmwe akakono n'omusujja ebinaamalangamo amaaso ne bikozimbya obulamu era munaasigiranga busa ensigo zammwe kubanga abalabe bammwe banaaziryanga era naaboolekezanga amaaso gange nammwe munaakubibwanga mu maaso g'abalabe bammwe ababakyawa be banaabafuganga era munaddukanga nga tewali agoba era n'ebyo byonna bwe binaalemwanga okubampuliza kale ndyeyongera emirundi 7 okubabonereza olw'ebibi byammwe era naamenyanga amalala ag'obuyinza bwammwe era naafuulanga eggulu lyammwe okuba ng'ekyuma n'ettaka lyammwe okuba ng'ekikomo n'amaanyi gammwe ganaagenderanga busa kubanga ensi yammwe tebalenga kyengera kyayo so n'emiti egy'omu nsi tegibalenga bibala byagyo era bwe munaatambuliranga mu kuyomba nange ne mutampulira ndyeyongeranga emirundi 7 okubaleetako ebibonyobonyo ng'ebibi byammwe bwe binaabanga era naasindikanga mu mmwe ensolo ey'omu nsiko eneebanyagangako abaana bammwe era eneezikirizanga ebisibo byammwe era eneebakendeezanga n'amakubo gammwe ganaazikanga era n'ebyo bwe binaalemwanga okubakomyawo gye ndi naye ne mutambuliranga mu kuyomba nange kale nange naatambuliranga mu kuyomba nammwe era naabakubanga emirundi 7 nze mwene olw'ebibi byammwe era naabaleetangako ekitala ekinaawalananga eggwanga olw'endagaano era munaakuŋŋaanyizibwanga wamu mu bibuga byammwe era naasindikanga kawumpuli ku mmwe era munaagabulwanga mu mukono gw'omulabe bwe naamenyanga omuggo gwammwe ogw'omugaati abakazi 10 banaayokeranga emigaati gyammwe mu kabiga kamu era banazzanga nate emigaati gyammwe nga bagipimye mu minzaani era munaalyanga ne mutakkuta era n'ebyo byonna bwe binaalemwanga okubampuliza naye ne mutambuliranga mu kuyomba nange kale naatambuliranga mu kuyomba nammwe mu kiruyi era naababonerezanga emirundi 7 olw'ebibi byammwe era munaalyanga ennyama y'abatabani bammwe n'ennyama y'abawala bammwe gye munaalyanga era naazikirizanga ebifo byammwe ebigulumivu n'ensuulira ddala ebifaananyi byammwe eby'enjuba n'ensuula emirambo gyammwe ku mirambo gy'ebifaananyi byammwe n'obulamu bwange bunaabakyawanga era naazisanga ebibuga byammwe era naafuulanga watukuvu wammwe malungu so siwulirenga lusu lwa kaloosa kammwe era naafuulanga ensi ddungu n'abalabe bammwe abagituulamu banaagyewuunyanga
nammwe n'abasaasanyanga mu mawanga n'ensowola ekitala okubagoberera n'ensi yammwe eneebanga ddungu n'ebibuga byammwe binaazikanga. Awo ensi n'eryokanga esanyukira ssabbiiti zaayo ennaku zonna ze neezikiranga nammwe nga muli mu nsi y'abalabe bammwe. Awo ensi n'eryokanga ewummula n'esanyukira ssabbiiti zaayo ennaku zonna ze neezikiranga eneewummulanga. Okuwummula okwo kwetabanga nakwo ku ssabbiiti zammwe nga mukyalimu. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe n'asindikanga obutabaamu mwoyo mu mutima gwabwe mu nsi z'abalabe baabwe, n'eddoboozi ly'akasubi akamenyeka linaabagobanga, era banaddukanga ng'omuntu bw'adduka ekitala, era banaagwanga nga tewali agoba, era balirinyagananga bokka na bokka ng'abadduka ekitala nga tewali agoba. So temubenga n'amaanyi okuyimirira mu maaso g'abalabe bammwe, era munaazikiriranga mu mawanga n'ensi y'abalabe bammwe eneebalyanga. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe banaakozimbiranga mu butali butuukirivu bwabwe mu nsi z'abalabe bammwe, era ne mu butali butuukirivu bwa bajjajja baabwe mwe banaakozimbiranga wamu nabo. Era banaayatulanga obutali butuukirivu bwabwe n'obutali butuukirivu bwa bajjajja baabwe mu kusobya kwabwe kwe bansobyako, era nga tebaatambula nange, era nga kyenava ntambulira nange mu kuyomba nabo ne mbaleeta mu nsi y'abalabe baabwe, kubanga baatambulira mu kuyomba nange. Kale omutima gwabwe ogutali mukomole bwe gunaatowazibwanga, kale ne bakkiriza okubonerezebwa kw'obutali butuukirivu bwabwe, awo ne ndyoka njijjukira endagaano yange gye nalagana ne Yakobo, era n'endagaano gye nalagana ne Isaaka, era n'endagaano yange gye nalagana ne Ibulayimu, naagijjukiranga. Era najjukiranga ensi, era n'endagaano gye nalagana ne Ibulayimu naagijjukiranga, era najjukiranga ensi. Era ensi banaagirekanga n'esanyukira ssabbiiti zaayo ng'ekyazise bo nga tebaliimu, era banakkirizanga okubonerezebwa kw'obutali butuukirivu bwabwe, kubanga bagaana emisango gyange, eyo y'ensonga n'obulamu bwabwe ne bukyawa amateeka gange. Era naye ebyo byonna nga bimaze okubaawo, bwe banaabanga nga bali mu nsi y'abalabe baabwe, siibaganenga so siibakyawenga okubazikiririza ddala n'okuleka endagaano yange gye nalagana nabo, kubanga nze Mukama Katonda waabwe. Naye najjukiranga ku lwabwe endagaano y'abajjajja baabwe be najja mu nsi y'e Misiri mu maaso g'amawanga, ndyoke mbeere nga Katonda waabwe, nze Mukama. Ago ge mateeka n'emisango n'ebiragiro Mukama bye yassawo wakati we n'abaana ba Isirayiri ku lusozi Sinaayi n'omukono gwa Musa. Eby'Abaleevi essula ya 27. Mukama n'agamba Musa nti, yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti omuntu bw'anaatuukirizanga obweyamo, emibiri ginaabanga gya Mukama ng'okubala kwo bwe kunaabanga, n'okubala kwo okw'omusajja eyakamazza emyaka 2 okutuusa ku myaka 6, okubala kwo kunaabanga sekeri za ffeeza 5 nga sekeri ey'omuwatukuvu bw'eri. Era bw'anaabanga ow'obuwala, kale okubala kwo kunaabanga sekeri 3, era bw'anaabanga yakamazza emyaka 5 okutuusa ku myaka 2, kale okubala kwo okw'obulenzi kunaabanga sekeri 2, n'okw'obuwala sekeri 10. Era bw'anaabanga yakamazza mwezi gumu okutuusa ku myaka 5, kale okubala kwo okw'obulenzi kunaabanga sekeri za ffeeza 5, n'okubala kw'obuwala kunaabanga sekeri za ffeeza 3. Era bw'anaabanga yakamazza emyaka 6 n'okukirawo, bw'anaabanga omusajja, kale okubala kwo kunaabanga sekeri 15, n'okw'omukazi sekeri 10. Naye bw'anaabanga omwavu okusinga okubala kwo, kale anaayimirizibwanga mu maaso ga kabona, kabona anaamusalira omuwendo ng'obuyinza bw'oyo eyeeyama bwe bunaabanga, bw'atyo kabona bw'anaamusaliranga. Era bw'eneebanga ensolo, abantu gye bawaayo kuba ekirabo eri Mukama, byonna omuntu yenna by'anaawangayo ku ezo eri Mukama binaabanga bitukuvu. Tagikyusanga so tagiwanyisanga, ekirungi mu kifo ky'ekibi oba ekibi mu kifo ky'ekirungi. N'okuwanyisa bw'anaawanyisanga ensolo n'ensolo, kale eyo era n'eri ezzi mu kifo kyayo zombi zinaabanga ntukuvu. Era bw'eneebanga ensolo yonna eteri nnongofu gye batawayo kuba ekitone eri Mukama, awo anaayimirizanga ensolo mu maaso ga kabona, kale kabona anaagiramulanga obanga nnungi obanga mbi, nga ggwe kabona bw'onoogiramulanga bw'eneebanga bw'etyo. Naye okununula bw'anaayagalanga okuginunula, kale anaagattangako ekitundu kyayo ekyokutaano ku bintu by'olamudde. Era omuntu bw'anaatukuzanga ennyumba ye okuba entukuvu eri Mukama, kale kabona anaagiramulanga obanga nnungi obanga mbi, nga kabona bw'anaagiramulanga bw'eneebanga bw'etyo. Era oyo eyagitukuza bw'anaayagalanga okununula ennyumba ye, kale anaagattangako ekitundu ekyokutaano eky'ebintu by'olamudde
nebayiye. Era omuntu bw'anaatukuzanga eri Mukama ekitundu ky'ennimiro y'obutaka bwe, kale okulamulako kunaabanga ng'okusigibwa kwayo bwe kunaabanga. Okusiga kwa komeri ogwa sayiri kunaalamulwanga sekeri eza ffeeza 5. Bw'anaatukuzanga ennimiro ye okuva ku mwaka gwa Jubiri, eneebanga ng'okulamulako bwe kunaabanga. Naye bw'anaatukuzanga ennimiro ye Jubiri nga guweddeko, kale kabona anaamubuuliranga ebintu ng'emyaka bwe giri egikyasigaddeyo okutuusa ku mwaka gwa Jubiri, ne bakendeza ku bintu byowalamula n'okununula. Oyo eyatukuza ennimiro ye bw'anaayagalanga okuginunula, kale anaagattangako ekitundu ekyokutaano eky'ebintu byewalamula neefuukira ddala yiye. Era bw'ataayagalenga kununula nnimiro, oba bw'abanga aguzizza ennimiro omulala, tekyanunulibwanga nate. Naye ennimiro bw'eneegenderanga mu Jubiri, eneebanga ntukuvu eri Mukama, ng'ennimiro eyawongebwa eneebanga ya kabona ntukuvu, eneebanga ya kabona ya nvuma. Era bw'anaatukuzanga eri Mukama ennimiro gye yagula eteri ya mu nnimiro ya butaka bwe, kale kabona anaamulamuliranga omuwendo gw'ebintu bye yalamula okutuusa ku mwaka gwa Jubiri, era anaawanga ebintu bye yalamula ku lunaku olwo ng'ekintu ekitukuvu eri Mukama. Mu mwaka gwa Jubiri ennimiro eneddanga eryo ye yagitunda, yenna nnyini butaka obw'ennimiro, n'okulamulako kwonna kunaabanga nga sekeri bweri ey'omuwatukuvu. Gera 20 zinaabanga sekeri. Wabula eggulenda mu nsolo ebeera eya Mukama eggulenda. Tewabangawo anaagitukuzanga, obanga nte obanga ndiga eba ya Mukama. Era bw'eneebanga ya ku nsolo eteri nnongofu, kale anaaginunulanga ng'okulamulako bwe kunaabanga, n'agattako ekitundu kyayo ekyokutaano. Oba bw'eteenunulibwenga, kale eneetundibwanga ng'okulamulako bwe kunaabanga. Naye tewabanga kintu ekyawongebwa omuntu ky'anaawongeranga Mukama ku byonna by'alina, obanga muntu obanga nsolo obanga nnimiro ya butaka bwe, ekinaatundibwanga oba ekinaanunulibwanga. Buli kintu ekyawongebwa kiba kitukuvu nnyo eri Mukama. Tewabanga eyawongebwa anaawongebwanga ku bantu anaanunulibwanga talemmanga kuttibwa. Era ebintu byonna eby'ekkumi eby'ensi, obanga bya nsigo za nsi, obanga bya bibala bya muti, bya Mukama, biba bitukuvu eri Mukama. Era omuntu bw'anaayagalanga okununula ku bitundu bye eby'ekkumi, anaagattangako ekitundu kyabyo ekyokutaano. Era ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ente oba by'endiga, buli eyita wansi w'omuggo, ebintu eby'ekkumi binaabanga bitukuvu eri Mukama. Takeberanga obanga nnungi obanga mbi, so tagiwanyisanga. N'okuwanyisa bw'anaagiwanyisanga, kale eyo era n'eri ezze mu kifo kyayo, zombi zinaabanga ntukuvu, tenunulibwanga. Ebyo bye biragiro Mukama bye yalagira Musa olw'abaana ba Isirayiri ku lusozi Sinaayi.